Okay, omulungi ali ku SB4 Media nkugamba kintu kimunti we bali kuberanga otugobera. Yona yona jo since the okuberanga otulaba. Gwona wena nga oli mitala wa mawanga nga bagenda kunonya sente na yenga ofisa wa kadde no gamba ah kanda ku stories za SB4 okola kya manyi nyo nyini dala. Ndino ma ku kamera tuchikwasaganya impola impola. Yenza muzukulu wa kabajja SB4. Oyinza okuberawo nga olina family nga mwena mwena mukolagana. Na yeye chini tu waliwa te family na dada inganda ezim ngamuna ngatezo zikulo wereza magombe ona kulwairo tulese muganda waffe ono omuvubuka obo musajja munange alina obuzibu bwe yatuka ko we buzibu ki na yenga omu kuba family ye bamtu sako obuzibu tukala kunyumya munna ye tukabanga tunyumya mu embozi mpamvu mu tumanye byajja bitya bigenda kugwerawa era bamutuusaako obuzibu no kulwaki bamutuusaako no obuzibu munneeyungeko nga tumubuuzaako omukulu ono omukulu tusanyusa okulaba kaalise obulamu obulamu bubi kuba tebweyagalira ddala ndi mulwadde sooka weyanjulire ali eyakulaba amannya gange nze Ssekyewa Joseph nzaalibwa Masaka disitulikiti y'e Bukomansimbi kyalo kye kiteredde nafuna obuzibu mu mwezi ogw'omukaaga omwaka ogwa 2018 nyina kojja wange bamuyita Kakooza Tony Venti nalinga muwa piki emisana n'asiiba nayo nze nenvuga ekiro kojja wange ennaku z'omwezi nga 2025 ogw'omukaaga yankubira essimu nangamba mutabani leeta ku piki nze nkuvuga enkuzeeyo we naasana nti kale bwe namutwala piki we yali asula ali ku lwebusaabala bajja abantu basatu ne njagala okusimbula piki ngenda okulaba nga bamuviira kojja asigalawo wakati ninga kasita kojja mpise neewuyo kwali ne ŋŋuma bwe bajja ne batuuka mu maaso ngaawo bana babiri ne baŋava ku piki kwe kubuuza kojja bano kiki eboogera nangaakola nga bwe bagambye gende mpola mpola yes bakuzala Masaka nenga obera nansana bera nansana kyebando se kojanga abera wa kojja abera wali kulwebusa abadenga abera wali kulwebusa abala nenga naye azalibwa Masaka era Bukomansi katinga obadenga mu apichi ngove nansana no mwitira pichi kulwebusa abala navuga ekiro yavuga avuga misana nze nga nza avuga ekiro nga mvugira ali kabusu boda boda yali yange se yesu kojja naasigala makati ne batuuka ne baŋŋamba va ku piki kwe kubuuza kojja bano kiwe boogera naŋŋamba kolanga we bagambye lwaki fulumya mukama namugamba ekintu kimu kojja ŋŋenda bakuba we nakyogera ne bankuba Kalimu kojja ye Tony Venti yali aze ne Kalimu ne Amuza bonna mbamanyi bewaffe ku kyalo tuzaalibwa ku kyalo kimu baali bazze kunzibako piki naye ng'ate akagere ke baali bamanyi baagala kundeka nga nfiiridde ddala Kalimu yalina ennyondo nga Amuza ayina ekiso ne Jambiya Kalimu olwamala okunkuba ennyondo kojja n'adduka najja n'akwata mu nsawo n'anjamu 1,95 ne mukuba n'annuma engalo zo n'abaga muteme mutw akyalina amaanyi Amuza n'antema okutu bwe yantema okutu kuno n'akwata ekiso n'afumitafumita muno mu mutwe n'ayuza ng'afumita bw'ayuza afumita bw'ayuza mu mutwe kojja ne mugaa kojja tosobola kunzita kwanga omanye ngombo zange zenkozesa nze piki zange nali naziwandiikako ebigambo aloga atafa akoda basawo aloga atafa agaggaaza basawo kojja we nabimugamba yaŋŋamba se bwange ezo ngombo zonze leero nkusse yankuba mugonga emirundi esatu yaŋŋamba ezo ngombo zo nenze leero nkusse nengwa mwala yankuba mpi waati ku mugongo wano mu bulago yaŋŋamba ezo ngombo zo leero nkusse ne beeyongerayo bwe badde eri ku lwebusaabala ne ngwa mwala awo ne ntandika okufa nali nkyasobola okutegeera naye awo we natandikira okufa mpola
adamu okutegera luvannyuma lwa wiki bbiri ngaate kojja ndi ku bigere nga waali mu ddwaliro Mulago Mulago mpya twali mu ddwaliro ngenda okudda engulu nga ndaba kojja ndi ku bigere naye nga buli gwe mpita ku baganda bange musongera ku kojja njagala afulume mbagantu ya afulume teri akkiriza teri ajja kumpuliriza tuusa katonda lwe yanyamba ne nsobola okwatula ekigambo nasooka kuyita sisita ange ne mugaba bajangu bwe yajja ne mugaba aba muli awo ne kojja tone naye kojja yankubye ng'ali ne kalimu ne amuza kati ye baba yasooka kulowooza nti ndabika ndiko kikyamu yanga asirika toddamu byogera nga balowooza ndabika ntabuse mutwe bwe nadda engulu nga nteredde eddala awo ne ntandika bakabira ne mbagamba ddala nze nvunda eddala nga kojja ye gy'ali ayina ayina awo buli omu nekimukwatako ne batandika okungobera ku byabasirikale ne tugenda ali ekatwe ne tuggulawo fayiro ne tugenda wali we yali akolera ku kojja wali mu tawuni ne tumukwata nze we nasangira kojja ekituufu yali talina mulimu yali alonda bucupa buno bwaloko bbuumu obucupa bwaloko bbuumu nga bwasanguka akasaanikira nga mu kasaanikira kalimu akacupa nga bamuwaamu 2,000 nga ne bwasanga kasaanikira kalonda kokka neŋŋamba omwana wa kojja nze ate okubeera ng'alonda bucupa ng'ate nnyina piki 2 mu nju ne muwa piki ate ng'era nnali nvuzeeko ko naye piki myaka ng'ebiri emabega bamusiba ali luzira ate bana abalala bo bakyali bweru naye ate bo be banoonyanze okunzita twaba lipootinga naye siina busobozi busobola kubakwata kati ne bw'oŋŋamba nti oli ali mu tawuni sisobola kuva nansa na kutuuka mu tawuni kuba sikola siina sente noonya kyakulya yo polisi majje dipotingira abantu abo mujjeko kojja yes kituufu era ne mu kkooti basoma abantu basatu oyo kalimu emabega awo abadde mu kyalo nanga gyendi naye nagezaako okwagala omukwata sisitange naŋŋamba kati nze ndi mumabanja siina wadde 10 ojja mukwateyo nga tetulina transport agenda kumupakira kuva Masaka mutuusa Kampala wano we bamwagala era bajja kumuta etumuleka bwetyo olwokubanga siina sente era nnoonya buyambi bwa sente bw'amateeka asobola okunyamba oba musirikale anyambe mbakwate kuba mwe bali mu Uganda tebafulumangamu okay aliko SB4 Media ndowooza emboozi ogiwuldidde ate nakukyagenda ddala maaso tulina Joseph nga bamuzaala Masaka abadde avuga bodaboda okyazivuga oba kyasobola yali muvuzi wa bodaboda kojjaawe yeyamutuusa ku buzibu buno n'emikwano gye nga bonnabonna bakukyalo bonnabonna babazaala ku kyalo kyekimu besisinkana Kampala weegendereza nnyo eŋŋanda zo mikwano gyo wamu senge jamu n'abantu boyita nabo oli ku SB4 Media tugusa ensonga ogenda okudda engulu nga kojja andi ku bigere nga y'omu ku bajjanjaba entuuka gye yatuuka okunzijanjaba kojja oyo buli lunaku nalinga ŋŋenda naye ewaka nga nzirayo ye n'atwala piki kati sawa zaawera 12 omukazi tandaba n'atandika okukuba amasimu abuuza ono aliwa nyina eyo wa sisita wange gye naye najja sente ezaagula piki eyo kati nga nyina okutwalayo sente buli wa sande sisita wange yankubidde ku sande nanga aleeta sente emugaba ŋŋenda zireeta ku mande nga n'omukazi namugaye ŋŋenda kuyitira w'abaabe namuŋŋoona kati omukazi yakwira ba n'amubuuza tata mwanguza leo n'amugaye iyo oli mulalu bujjo banyuka jje n'amugaye nedda tatusanko zino sawa nga tannanyuka n'amugaye agendako mu mikwano gye omukazi n'agenda mu mikwano gyange nanga siriyo n'amugaye yonna taliiyo n'amubuuza atera kubeera n'ani kwe kumugamba nti atera kubeera ne kojja tone mukubire ku kojja tone kuba ne piki eyo bagivuga babiri ono bw'avuga emisana oli avuga kiro bakubira ku kojja tone yabagamba
nze ndiyo anukwambi ya sebukesa mvamulago nonye zabuli wa ambuzi ni waliwa ya ngambi nti yafudeda wankubidesi mnewanga yafudeda kanjao tugene na masuke mulago nebifana nitujeyo mulamu ina mkulu wanga asomera Kyambogo ku university ya mugamba lwaki wagenze mulago kumunonya nga tomanyi ngobanga to tugambi singawo ine namba tewa mugambi bano ba walabo no ine namba zaabo mukazi wejo japicho ine namba lwaki tewa mukubide abagamba mwatenze oli yangami nyangwe nyonyo lya fudeda kwe kuduka yondabe bakugamba wagoko timula emulago balonda bulonzi police Polisi alonda netwane sule mulago katero muganda ngeyebwa atuke mulago ono wagamba uyanonyeza ate we bansanga wenyine nga sachu sesa koze chininga we nabade nenga just nzimbye mbuzimu nengero omuntu asobola okuntegeera kati awamboiza gwero ati wali ononya nga tomayi bamusabe namba ya mukubidenge namba ze zino ze basala kedda nga tebangayo bagamba katujanja betulinde omulwadde wanadde engulu alitubuulira era nze we nadde engulu kye nasookerako nabuuza kimu sisita wange omwana wange ali wana nga omwana ali mukyalo ne mubuuza tuli mu gwakumekana nga tuli mu gwamukaaga neŋŋamba kale ne batandika okumbulira tuli mu ddwaliro naye nga nze mmanyi lwaki ndi mu ddwaliro katonda bagamba nga nkimanyi naye nga baba sinaba mugamba mama wange naye muganda gwazaalibwa naye oyo mutabani we gwazaalibwa naye ddala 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 naye mutabani we naye abakojja mwana wa kojja wange naye abakojja wange ye yanku ndoze ensonga za Joseph oziwulidde kojjawe ye yamukuba abantu kugamba nti olina okwegendereza famire sigambye nti ove ku famire yo nayo abantu abamu tulina okubeega tulina okubanga betwegendereza nnyo naddala ku nsonga eziri ku bulamu bwaffe omanyi okola ebirungi opatikana obeera obulungi ne kasi otuuka ku buwanguzi oba kasi obeera nga otandise okubaako obulungi bangi bakuplaningira buli omukyayagadde so olina okubanga nomwegendereza nganage gwe ali eyo ali ku SBF buno obudde omukulu kaakati eno gye tulaba paati wagani tuwali wazimbe watu bakwateo okubeera bwe bati wano bankuba nnyonda amagumba ne bagaasa kati ne balongoosa ne bagalondalondamu kwe kusigalawo ekinnya wano walina okugendawo seminti okuddamu okuzimba tewali magumba wano kibiri kino kyerere baasala kanyama ne bakatungiratungirako okubikka ku bwongo tewali kiriwo naye nga sente wezebaba basobola okuzzawo yes naye sente bansaba nnyingi bansaba miliyoni 11 miliyoni 11 naye tezina wezisobola kuva mu famire yaffe ayanyamba nanzijanjaba nga ndi mulwadde kusaawa eno baagana musiba sente teyakozesa ze sente yakozesa za kibiina naye nenkya nsobola okuwulira nti bamusibye wekati obeerawa mbeera saagala kwogerayo bannoonya ne wendi wano saagala bategeere nti ndi wano nze mmanyiwo nesobola kwogerawo kubanga basobola okutandika okungoberera kubanze banjagala ndi mufu n'omulamuzi yabagamba oyo ng'akyaliwo temwina we musobola kukola musango guno kujjako nga nfudde muntu aba ayagala okunyamba essimu eri ku screen yo bona we nalina obuyambi oba twetaaga amagezi go oyinza okuba nga oli munnamateeka
oyinza okubanga oli musirikale, oyinza okubanga okwatisa amateeka mu Uganda, oyinza okubanga olinako sente enkalu ezisobola okuyamba muganda waffe Joseph okubanga yeeyimirizaawo. Essimu eri ku screen yo kw'ogenda okubanga oyita. Osobola okusindikako sente, osobola okusindikako obubaka oba jjukubako. Naye nga abakulu bano bamunoonya okumutta, tubeegayidde mwe temukubako. Kyemanyi vidiyo eno mugenda kubanga mugiraba, mugyekkaanye naye nga temukubako. Naye ngera egenda kubanga eriko obukwakkulizo ennamba eno eri ku screen. Si byakusisinkana, si byakutubuuza Joseph gy'ali, gwe nga olina omutima ogulumirirwa. Oyinza okuba ng'oli munnamateeka nkiddamu, oyinza okuba oli minisita nga weetaze okwetaba mu nsonga zino okulwanirira musayi gwa Uganda, yitira kweyo ennamba. Tutaase obulamu bwa Joseph. Okay. Kati omuntu ali eyo, ki ky'osobola okumugamba? Kye nsobola okumugamba, nsaba ku buyambi, nsaba ku buyambi obw'okunzijanjaba. Babaagala sente nnyingi ate siina wadde olwataano. Bansaba miliyoni 11 naye sikola nko kuva mu gwa mukaaga. Nsaba ku buyambi owa booda yali atudde ku booda. Nsaba kunnyamba ow'ebitaano, ow'ekikumi, ow'ebibiri. Olinga alina mufalisa, alina bulangiti, alina suuka, nsaba buyambi. Kuba nze nadda engulu nga sikyalina kintu na kimu. Sirina mufaliso, sirina bulangiti, sirina suuka. Babitunda. Si kunzijanjaba, mikwano gye gyabitunda. Tewalina mukyala wo? Nalina omukyala, naye omukyala yali lubuto lukulu ng'alina genda mu kyalo, naye balongoosa mulongoosi. Bamulongoosa gwa mwenda nga bankubye gwa mukaaga. Kyo mukyala yali tasobola kwebeezaawo, yali takola. Kati bagamba woosula tewali yadde omufaliso? Tewali, siyina wadde era nsula ku ttaka nga eryo bwe liri wensula. Piki eyokubiri teyali yange ku bwange, baali bagimpa ngivuge looni naye kati naye era bagitwala. Yali eyiyo bakojja ne bagibba? Kojja n'agibba. Kojja bamutwalako mu kkooti? Essebo. Yababuulira piki gye? Yasirika. Yabagamba kimu, piki agimanyi naye si yeyankuba. Songa zino zo zitususeko naffe okutegeera, naye gwali eyo oyinza ozitegeera ate okutusingako. Songa za Joseph zitususeko okutegeera, naye nga ku SB4 Media gw'oyinza okuzitegeera ate gwe okutusingako. So tukwatire wamu tutuuse ensonga zino nga weri ngomba yaffe nti SB4 Media tugguse ensonga. So tukwatire wamu tuguse ensonga naffe Joseph adde mu bulamu bwe. Baasaba obukadde 14 okubeera nga bamutereeza omutwe addewo. Kati buzibu ki bw'ofunanga omutwe oguli bwe? Ku ssaawa eno ndaba kati natandise okuyiwa endusu ate nga ndi muntu mulamu ntegeera, neebuza lwaki njiwa amalusu ng'ate ntegeera. N'okusanyala paati eno terina kyesobola kukola, saadi eno yo terina kyesobolera ddaddala wadde. Era ne bw'okwata n'onsuna, eno yo tewalumwa, sikyalina kye mpulira yeeno. Era ne bwe mba njagala kukwata muliro guno, omukono gwe nsobola okukozesa kuba guno gwo sirumwa, guno gwasanyalala. N'okulumwa omutwe muno mwe baafumita ebiso byatuuka kawanga muno binnuma nnyo obudde bwonna. Otugambye nti wakomawo ng'ebintu byonna byonna ab'enganda babitunze, ab'emikwano gyo babitunze. Yes, kati wava mu ddwaliro waddawa? Bwe nava mu ddwaliro ssebo, nalina sisita wange eyo Essembabule gye nalaga mu kyalo ssebo, kuba nali sobola kubeerawo Kampala nga sobola kwebeezaawo. Sikola ndi mulwadde ate ng'omukyala ali lubuto lukulu, nalina genda mukyala ate nga bo baali bakyanoonyeza ddala ddala. Webyo ebiseera bo baali bakimanyi nti wenzirira engulu nteekeddwa okwogera nga baagala kunzitirawo nga nkyali mulwadde.
kusobola genda mchalo ate ne mchalo yani bannemesayo nga basula ku nyumba ano benyini bagala wachi libanzitire munju bajjayo ewa sembabu bajjayo abiya bana ama widanga basizi si basizi kati oyo kalimu yajjako ne waka na agamba mama wange nyabo ntwani mtabani wagamba ntwamu namukube nnyono nze simumanyi simulabangana ko chulira naenze nze tutule tese nsonga tuzimale mama namgate kati tese kuchikoli nze nze kwetonda ko mama wetonda bichi mtabani wange tomumanyi mama oya ngamba gokola mu office mugende nibatandikanga ngabule bampulidenti nazenga omuntu asula ku nyumba kuba gwali gamba nti twayanga musezi naye omusezi emasaka tinze gye nakulira oyawula omusezi n'omuntu obuntu omusezi tosamuyanga atambula nga batambula ku nyumba era nga bwenvaawo tebadda enavaayo se bwenadda eno nansa era kati ndi mwerosi sijja kugamba nti ndi wange naye ndi mwerosi kuba nze sobola kwebeezaawo basobola okunzita mukyala muwuliza buli lunaku mmulaba naye naye takyanjagala kuba bamugamba ŋŋenda kufa abantu emikwano bamugamba omusajja agenda kufa mwagala naye ate sikyasobola kufuna byayagala sikyasobola mutuusaako byayagala kojja bwe nali mu ddwaliro nayita sisita wange nga nakatandika okwogera namugamba batuliwo nani tuliwo feka nemugamba abo olimba kuba sisita wange yali amanyi okulimba namugamba saakatana nasaakatana ne katuuka wansi neetegeeza nga dda kituufu tuliwo feka nemugamba abo tuli wano naye obwedda ndaba kkojja naye kkojja yeyankuba ng'ali ne kalimu ne yamuza baba nanga asirika toddamu byogera nga yamanyi ndowooza ngudde bugwi ddalu naye era ekyamwewunyisa kuva lwe nawona nakati bye namugamba mu gw'omukaaga nakati bye njogera ne ku poliisi yenze neeyogerera oka embeera bweto weekyali naye nga twasobodde okufunako ebifaananyi nga omukulu ono ali ne famire ye erabye bino wano eno agenda kuba nga abitunnyonnyola ebifaananyi bino tusookere ku kino ndowooza kino kifaananyi n'omukyala wange ono mwana wange ono sisita wange ono yenze ono ye mukyala wange ono sisita wange ono ye mutabani wange omukulu ono yenze nga nkyali mulamu era kino ono mutabani wange ono yenze ono mukyala wange alina emyaka ena era wano yenze wano yenze ono mutabani wange tudde ku kino ono ye kkojja ayampita ne bankuba bamuyita tone venti bakuba yakozesa amannya mangi amanyi okukozesa erya dija amanyi okukozesa erya venti no akozesa nerya kitaawe kakooza naye nga ye tone venti essebo ali luzira kati kkooti wetula mugendeyo kuwa obujulizi olwebintu bino byamateeka bizibu kati ku ssaawa eno tugendayo naye kati nze sikyalina na busobozi era kati ndudde n'okgendayo kuba baŋŋamba nti bwe baali bagenda mutwala mu kkooti balimpita
wakati walio tuka utusi wa mwabuwiri mandi nito jakuda na kuzwa mwezi wezi ngabamu zizayo tao zese wanga jawezo umwaka mgomu samu yesi usuyono ya mtaba niwa ya mtaba niwa angono mkuu nekati yali ruda mtaba niwa onalima saka yesi ayo mtuo ndina yao mtaba niwa mtuo mlorina yesi kati mama we Mama ye ya alibu ati mama ye olumu wajja olumu tajja. Neto sobola kubuza nti lwakite waze. Okay, embozi ndoza yonayona ojulide ya Joseph. Yote ye ya Gaza. Chekulira kintu kimu wobanga otuse ko kubwanguzo banga otobye nofuna wotuka olinokwegendereza emikwano wegendereza enganda. Wamuna abantu babulijjo boyita nabo obulyasobola okwefuula mukwano gwo kumbe muli mu mutima alire ekitimatima ekitakwagaliza obeere bulungi bodaboda wadde ogivugidde emyaka emeka bodaboda nali njivugidde emyaka munaana yes eno ennyondo yange ey'okubiri baali bankubako dda bankubira nansana ku kibulooka baali bankuba sayidi eyo naye nga yo kaali kayondo Naye guno gugwali guyondo. Eri yali yankosa nenga sinnyo teyannemaza. Deni namala emyezi ng'ena ne ntandika okwekolera. Naye ng'era nayo baali bankose era ng'eno bw'onkuba ekikondo betafaali era nfa. Yuno obulamu ono. Naye nga munaye gwe naali eyo. N'agambye nti obanga twetaaga buyambi. Osobola otuwa amagezi, osobola otuwa ku advise, gwe oyinza obanga oli munnamateeka. Ensonga za Joseph zonna zonna oziwulidde. So tukwetaaga ku board tufune bwe tutaanye. Tasobola kubanga amanyi eyo. Kalimu bo bali ludda wa? Kalimu ali kajjansi w'akolera awo ku ttaawo. Amza ali wali mu tawuni Kazimbeka Airtel ngugenda ku park empya wakolera inawo firiji atunda na baga za abana ate ona weka jansa kolachi Kalimu avuga boda yewa boda Nalingezezaako Wakati yo Kalimu yansanga ko komchawe nenyagala mukwata nenkubira sister ange na ngamba mulinde tujja mukwata mchibuga kuba usobola mukwata atoe na transport agenda pakira musibe na musirikale kujja wane machinde babagala nimuleka na ava Okay tetugenda kubanga tusuka wao omukulu taina busobozi okwebezawo yengo omuntu abamu kubamu kubaboba chariba cha ina ina atugambye mwali kajansi omulale mu kibuga wakati wakolera wanaona manyiwo na yenga na yeye nyinyi yetaka kusabirwa kuba obulambote bunaba kuterera so tutaga buyambi kuna nali eyo nagambye nti obuyambi osoba kubanga obisa ku simu eri ku screen yo osoba tukubira ko notwa kwa device osoba tukubira ko notwe gattako ne tubira nga tunonyereza ku nsonga zino oyizo bango lyo ngole mu namateeka wamu nokubanga tumufira ku sente enkalu ezisobola okuba nga yebezaawo Joseph sikubanga nsukkawo nga bulijjo nkoze nnyo ku kamera SB4 Media tugusa ensonga like nga share nga video eno emirundi 15 etuke ku buli muntu kubanga ffe tukuwa program noyiga nokuguka wamu ne ku mutima nokwatibwako abadde Joseph embeera gyalimu gitegedde era ogirabye Mubere bulungi mweraba.